Tata ng'omwoyo atuuse ye wabeera w'enjawulo. Tata ng'omwoyo atuuse ye wabeera w'enjawulo. Omwoyo atuuse. Yes, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thanks abalaba ku mumbejja wa Yesu. Lift up your faith altar. Manya n'eddoboozi ly'ensi omumbejja wa Yesu NKSM. Mwasize mutya, mwasibe mutya, muli mutya eyo, kansibira nti ffena tuli bulungi. Yes, ayina obukosefu ng'olina embeera gy'oyitamu. Oli mulwadde, oli ku kitanda, olina ebirwadde ebikuluma naye n'obujjanjabi toyina. Nzikiriza nti musa kukkiriza ko Mukama agenda kwanukula olunaku olwaleero mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Afiiriddwa, nsaba Mukama akunywereze, akusibe ekimyu akunyweze mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Yes, happy new month, blessed month in Jesus' name. Happy new week. Leero lunyuma. Hallelujah. Yes. Mwenna abaneegaseeko mukwano okuva gye twatandikira okutuusa akaseera kano. Mwebale kuneegasako, mwebale kunjagala, mwebale kwagala mumbejja wa Yesu. Ekitiibwa n'ettendo ekiddiza Mukama. Yes. Abapya mwenna nsaba n'obuwembeefu mufune obutuuze bufuna otya olaba obubaka bw'osanzeka likinga commentinga oluvannyuma subscribing koona ku notification bell awo wewali obutuuze obutuufu mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Hey, kaseera nno kakola ki? Ka encouraging word and powerful prayer. Kyetutandika nakyo wiiki yaffe mu linnya lya Yesu Kristo. Kale katukowola omwoyo wa Mukama. Omwoyo wa Mukama ddade tekuyita omusumba omulungi. Ejjangu osumba endiga zo, jjangu oyogereko n'emmeme zaffe, jjangu owumba emitima. Muffe tetusobola, tetulina maanyi. Jjawo okutegeera kwange ojja otwala amagezi gange nsasire n'oyo yennyini Mukama tetagenda owulira ekigambo kino. Tugenda nawe tubadde tutambula obubi tunaaze n'omusaayi gwo. Tukimanyi tata tutuula wali kibi tunaaze n'omusaayi gwo mukwano. Twewombeeka gy'oli mu maaso go otutukuze mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Leka ekigambo kyo kitukolemu omulimu. Nga bwe wagamba nti ekigambo kyo leka kitukolemu omulimu. Nga bwagamba nti ekigambo kyo kyabwogi bubi leka kisale wange kisale n'oyagenda okiwulira mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Weebale omwoyo omutukuvu, weebale omusumba omulungi. Yes, hallelujah. Anakola leero tugenda soma mu kitabo kya Danyeri essula ya 3. Abantu wano wawanvu basula no osobola bw'oba oyina akadde nsaba n'obuwembeefu ogisome yonna. Naye nga tugenda tutambulira ku nnyiriri zino ez'abiri, eya 25, 25, 26, 27. Awo wewali ekinyusi kyaffe. Wiiki eno tugitandise, omwakazi guno tugutandise ebipya byonna. Mbakulisayo nnyo mu saaviisi yaffe kulikeeyo. Kati nga bwe tutandise wiiki empya, nga bwe tutandise omwezi omupya, omubi Sitaani yonna gye yabadde atusibidde, tusabe Mukama atuggyeyo. Omubi Sitaani yenna gy'abadde atukwatidde, tusabe Mukama atuggyeyo. Totya muganda wange embeera ki gy'obadde otambuliramu. Tulaba abasajja bano baali basatu, Sadraka, Mesaki ne Abedunego, nga bayita mu mbeera babagambye basinze bye batagala. Muganda wange tosinza mbeera eyo. Nkwegayiridde n'obuwembeefu tosinza mbeera gy'oyitamu. Kubanga bw'onosinza embeera gy'oyitamu tegenda kuyamba. Wabula manya nti Katonda wo yasobola okuyamba. Totunuulira muntu oyo gw'oli naye. Totunuulira oyo mukwama wo akuyisa mu mbeera embi. Totunuulira oyo muganda wo akutulugunya. Totunuulira muzadde wo kyakukola. Tunuulira Katonda ali waggulu agenda kulwanira. Ne bw'onaaba mu kikoomi eky'omuliro omungi. Haleluya. Abasajja bano tulaba nga babasiba emiguwa ne babasuula mu muliro, naye ennimi z'omuliro ne zikwata ne zookya abo abaali babasuulayo. Haleluya. Ne zibookya omuliro. Naye tulaba nga bo bw'osoma nino ku lunyiri lwaffe olw'25 lugamba n'addamu n'ayogera nti laba nze ndaba abasajja bana nga
basumuluddwa. Haleluya. Kabaka yalabanga abasajja balimu 4 naye nga basuddemu abasajja 3 ate nga basibe. Naye kabaka alaba wano abasajja bali 4 ate basumulule. Eyo embeera gy'obadde olimu, olaba obadde mu kanyigo, omwezi ogutandise n'ogumalako ng'oli mu maziga. Embeera gy'olimu kitwale nti oli mu kikoomi ky'omuliro, bakusuddeyo mu bisitaani abadde akusuddeyo, naye olwaleero Mukama agenda kwanukula. Wiiki eno Mukama agenda kuddamu. Omwezi guno ogw'omunaana gwe tutandise gugenda fuuka ekyokuddamu kyo, gugenda fuuka ekyokulwanyisa kyo, genda fuuka buli kimu mu linnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Yes, nagamba nti nga batambulira wakati mu muliro songa tebaliiko kabi n'okufaanana kw'owookuna kulinganga omwana w'Abakatonda. Haleluya. Embeera eyo gy'obadde okabira amaziga eyo, omulabe we yennyini yagenda okulaba nga Mukama akununuddeyo olunaku olwaleero. Nkolera ekintu kimu yimusa okukkirizako, wuliranga Katonda ali naawe. Tomanya kyoyitamu nze sikimanyi naye Katonda akimanyi, kuba atumanyi endya n'ensula. Mubuuliza gamba nti bwe neebaka, no yali Danyeri, nti bwe neebaka mu kitanda kyange obaayo, newendiba magombo obaayo, buli wamu Katonda waffe abaawo. So oyinza okulowooza nti olina gy'oli embeera ekunyiga oliyo wekka, ne bw'onoobanga oli mu muliro ogwaka tegugenda kukoonako era tegugenda kuwangula, kuba gwe wasenga mulamu. Gwe wasenga mulamu. Wulira olunaku olwaleero ng'okabirira Mukama. Omwezi oguwedde obadde olina bye weetaaga naye biganye. Nimugambe mu mwezi guno Taata nyamba nfune bye neetaaga. Haleluya. Nyamba nfune bye neetaaga. Agenda kuwulira. Koowe embeera gy'oyitamu gy'oyiseemu emyezi egiwedde emabega, gikoowe. Bw'ona ogikoowa n'ogimuwa agenda gikutikula. Abasajja bano tulabanga balina okukkiriza mu bo nti Katonda waabwe waali. Nife abooluganda tetukyalina kukkiriza mu ffe. Tutunuulira embeera ze tuyitamu, tutunuulira abantu abatutulugunya, tutunuulira ebintu bye tutambuliramu ne tusingirwa omubi. Wulira ng'oyimusa emmeeme eri Katonda. Muyite nkowoola Mukama mu mbeera eno gye mpitamu, laba nkukowoola ojjo onnyambe. Taata nzirukidde gy'oli, mukwano simanyi kuyomba, Taata simanyi kulwana, nzizo nyambe. Ddala walagawa malayika ya Yeriko, mbuuza walagawa malayika eyamenya Yeriko. Gwe mwanyiga Yakobo, gwe mwanyiga Dawudi, Taata imuka golokoka, onyambe otegulule emitego ginteganya. Katonda kitaffe, Katonda omwana, Katonda omwoyo omutukuvu, tuddukidde gy'oli mukwano. Tukwebaza kuba ekirabo eky'obulamu, tukwebaza kuba tumazaako wiiki, tukwebaza kuba tumazaako ennaku, tukwebaza kuba tumazaako omwezi. Tetulina kye tulabako, simaanyi gaffe n'abafudde Mukama Taata abamu obadde obaagala, naye ffe otuleseewo olw'ensonga Taata. Kyova olaba tuddukidde gy'oli tukugamba nti weebale. Weebale lw'ekirabo eky'obulamu,
wabala olw'okutumalizaako omwezi. Sirwamanyi sirwa buyinza n'olwekisa tugulumiza erinnya lyo. Tukwebaza ku lw'ezzadde ly'otuwadde Mukama. Tukwebaza ku lw'abaana baffe Mukama. Ebibala by'enda byaffe weebale Yesu. Ku lwa mikwano gyaffe weebale. Ku lw'eŋŋanda zaffe weebale Mukama. Ku lw'abo Mukama Taata abalwadde b'owonyeza weebale. Ku lw'okuddibwamu kwaffe Taata tukwebaza. Tukukoowodde mu mwezi guno oyanukudde. Newankubadde tulina bye tubadde tulaba ebituzimbyeko akayumba nga tutunudde nga kabaka bwe yalaba abaana bali Mukama Taata abaami abasatu nga bali mu muliro Mukama. Naffe tubadde tutunula wetulingiza bwetukola tutya ng'omubi atuyigganya Mukama. Naye olwaleero oyogedde n'emmeme zaffe. Tusaasire mukwano wonna wetukoze obubi. Saasira osonyiwe. Twefudde abamanyi. Twefudde abategeera ennyo Mukama. Ne twerabire nti wetugamba tufuuka abasirusiru Mukama. Taata kabaka w'abakabaka. Mu maaso go tulibeera abagezi. Taata omulungi tubadde tutunuulidde Mukama Taata kabaka w'abakabaka omuliro ogututuuliddwako. Naye gwe Katonda ow'omukwano mungi. Tusaasire otunaaze n'omusaayi gwo. Otutukuzeeko ekibi kyonna ekibadde kitulumba. Ku lw'abaana baffe Mukama saasira. Ku lw'abankuba kyeyo saasira. Ku lw'abakama baffe saasira. Ekibi ekibafugiramu kyonna Mukama. Olunaku olwaleero tukomyewo gy'oli. Ye gwe Katonda wekka asobola otuyamba. Ye gwe mukwano gw'abanje Mukama. Twambuleko ekibi Mukama. Ku lw'abankuba kyeyo saasira. Bonna bwe batambudde obubi Mukama. Omulungi wange weebale. Weebale nti otusaasidde. Tala tujja amaaso go mukwano. Nga tuyimusa wiiki eno Mukama. Tuyimusa omwezi guno Mukama. Gwe tutandise Mukama Taata. Ku lw'okusaba n'okusiiba kwe tugenda mu Mukama. Omwoyo wa Mukama gulembeera. Tataleka oyanukuze muliro Mukama. Watugamba nti ekyengeri ng'eyo tekiyinzika kuvaawo awatali kusaba na kusiiba. Naye Mukama Taata kabaka w'abakabaka. Ku lwa Danyeri Mukama Taata kabaka w'abakabaka. Bali mu mbeera Mukama. Bonna basatu nga basibiddwa. Nga tewali asobola kuyamba. Naye wakkayo mu muliro guli Mukama. N'ofuuka omusajja ow'okuna Mukama. N'ofuuka omusajja ow'okuna. N'obataasa Mukama. Sadraki n'akomawo n'obujulizi Mukama. Taata kabaka w'abakabaka ssebo. N'abasajja abo badda n'obujulizi. Naffe Mukama katudde n'obujulizi. Bajja batuyite mu mbeera gye tubaddemu. Ekibeera ekyo ekibadde kiriwo Mukama Taata. Eky'obutaba na mirimu Mukama. Eky'obutakola Mukama Taata. Ekyokuyigganyizibwa Taata. Bagenda okutuyita. Bayite nti omumbejja wa Yesu. Ndiye nayiseewo. Awabadde ennaku nayiseewo Mukama. Awabadde obutayingiza 10 nayiseewo. Awabadde ekirwadde nayiseewo. Awabadde okulemererwa Mukama Taata. Bangi babadde tebalina zi kontrakiti Mukama. Bangi Mukama Taata bakola naye nga batulugunyizibwa. Bangi bamazeeko Mukama Taata. Abakabaka kontrakiti zaabo okudda lutalo. Bangi Mukama Taata baagala kugenda kola naye empeta pulaziganye Mukama Taata. Ekibeera kyonna ekibadde kiyimuka mu maaso gaffe. Ekibadde kigulumira mukwano ne tulabanga omuliro omungi Mukama. Ne tulabanga tusibiddwa tetuyina ayamba Mukama. Tuyimusa okukkiriza kwaffe Katonda omulungi ssebo. Tukkiriza nti ye gwe Katonda asobola okuyamba. Tukkiriza nti ye gwe Katonda asobola okutaasa eggwanga lyaffe. Ennaku eriri mu ggwanga lyaffe. Ennaku okukaaba ebiri mu ggwanga lyaffe. Amaziga obutaba na mirimu Mukama Taata. Mu buweereza mukwano gwange Yesu. Oyimirire Kitange. Ye gwe kyakuddamu kya buli muntu. Ye gwe kyakwanukulwa mukwano gwange Yesu. Ye gwe ssuubi ly'abanoonya Mukama Taata. Mu kikoomi gye tubadde mukwano. Tubbululeyo nga tuli balamu Mukama. Tubbululeyo tuggyemu ekibi kyonna Mukama. Ekibadde kitulondoola Mukama. Agazimuzimu Mukama Taata. Agatutambulirako Mukama. Agatulemesa mukwano Yesu. Yimirira ku lw'omuliro ogw'ogwaka ogubadde gulemesa buli sso kinoomu. Ekibadde kikwata embeera zaffe ne tubeera mu kutulugunyibwa kulwana Mukama Taata nga tutunuulidde abantu. Tutunuulidde embeera ze tuyitamu. Naye mu mwezi guno Mukama Taata tuguyimusa gy'oli mukwano Yesu. Tuyimusa wiiki
empya gye tutandise Mukama yonna tugiwonga wansi w'endagaano y'omusaayi gwa Yesu. Taata fuuka ekyokuddamu kyaffe, fuuka azikiza omuliro Mukama Taata oguba gubumbujja Mukama. Abatalina mirimu Mukama obawe emirimu, abakyala abakoola Mukama nga tebalina mirimu yanukula, abaami abakoola nga tebalina mirimu ddamu ekisa kyo mukwano. Yimirira okutula enjegerezo zonna ezibadde zitusibye, oyimirire ku lwa buli mukyala na buli mwami akukowoola. Yegwe Katonda w'emikwano emingi, yegwe Katonda yegwe kyakuddamu kyaffe Mukama. Ffe tuyimiridde tetugenda kulwana. Tulabanga Shadraki Mukama Taata Misaki bayimirira buyimirizi ne babasiba emijegere ne babakola kyonna kye baayagala, naye Mukama tewabalekulira, tewabaleka Taata wange, tewabaleka mpologoma ya Yuda. Naffe totuleka mukwano, tujjeeyo gye twateekebwa. Ku lw'eggwanga lyaffe tukwetaaga, ku lw'abaweereza ba Mukama tukwetaaga. Ebyo y'emibi gitandise okwambala abaweereza ba Mukama, naye yegwe Katonda yamba. Leka omuliro gwe gubadde gubumbujja gye babadde batusudde Mukama Taata. Taata okugezesebwa okubaddewo Mukama. Yimirira ku lwa buli muweereza wa Mukama Taata, yimirira ku lwa buli buweereza we buli Taata. Lwana n'ebyo ebirwana nabwo Mukama. Omulabe bw'asitula enfufu Taata situla omutindo mukwano gwange. Yimirira Katonda omulamu ssebo. Abaami abatalina mirimu Mukama Taata, tukowoola emirimu wiiki eno Mukama, tukowoola emirimu omwezi guno Mukama. Fuuka ekyokuddamu Kitange. Taata abo bonna Mukama Taata baagala okuddayo, tuyita Mukama Taata breakthrough Mukama, tuyita ekisa ky'okututambulirako, tuyita feva ku lw'abo abankuba kyeyo Mukama. Naddala bakaddaama Mukama Taata abali mu mayumba Mukama Taata nga bayambazibwa ekyoyo ky'obukyayi Mukama Taata nga tewali bumu. Leetawo obumu wakati w'abakozi n'abakozesa ku lw'abakaddaama Mukama Taata abamu bali mu zi bed space Mukama naye nga balwadde Mukama, abalala bali mu mayumba nga balwadde naye nga tebalina bujjanjabi Taata. Bwegwa omuliro Mukama Taata gwe tuli mu mukwano gwange, bwegwa obusibe bwe batusibye mukwano gwange Taata, nyululayo buliso kino Mukama yonna gy'abadde ateekeddwa mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Tuyimuse ezzadde lyaffe gy'oli mukwano Yesu ngeri yabagenda okuwummula, eri yabawummudde abali awaka Mukama. Ku lw'abaana baffe yimirira Mukama. Abaana abamu tebawulira bazadde baabwe, abaana abamu tebawulira bantu be bali nabo Mukama. Leetawo mukwano Taata enkolagana Mukama. Ku lw'abaana bawe okumanya n'okutegeera Mukama. Watusuubiza n'ogamba abaana baffe bafugibwanga ggwe Taata. Ku lw'abo abaddayo abava ku ssomero Mukama, tugaana emyoyo gya kisidenti. Ku lw'obuliso kino omu agenda otambula engendo, tuyimusa olugendo lw'okubanga batugamba Mukama engendo zaffe tuziringisize ku ggwe. Taata tuyimusa buli lugendo okutambula, abagenda okwebaka okulembere Mukama, olwanyisa omubi byatwala ekiro Mukama nga twebase. Abagenda ku mirimu Mukama Taata olwanyise ebibi byatwala nga bagenda ku mirimu, obulamu bwakimu ebiseera ebisinga Mukama. Yimirira ku lwa buliso kino omu Taata, ku lw'abo abakomawo ewaka Mukama, abavaayo Mukama abagenda okulinnya ennyonyi Mukama, newankubadde ennyonyi zigwa Mukama, ffe tweroboze tugaana okwoyo gwa kisidenti, tugaana emyoyo gy'okufa nga tuli bato, tugaana emyoyo gy'okufiisa Mukama. Tuyite emirembe mufe mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Taata tusimbe bujja, tufuule abo abasajja ab'amaanyi be boogerako mu Bayibuli, abawangula nga bayisemu ggwe Katonda omulamu. Weebale omwoyo wa Mukama, weebale mukwano nti wetukusaba owulira, weebale gwa addamu okusaba kwaffe, weebale gwa yanukuza omuliro. Taata tuyimusa okusiiba kwaffe Mukama, tuwe ekisa ekiyimirira Mukama. Muffe tetusobola Taata, naye ye gwe Katonda asobola. Kola Mukama Taata, yanukuza omuliro, gyeweza obbakafaya Mukama, ezisituka Mukama Taata nga tumaze okukwata ku byamagero byaffe mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Weebale ekikolo kya Yesu, weebale empologoma ya Yuda. Ofuge mukwano gwange, ofuge omulwanyi omulungi,
tubwanirire buli sekinomu kutula buli lujegerero n'omubisitani lw'abaddaasiye taata leka tubeere nga gw'otukuma omubi ayite ku kkono tuyise ku ddyo omubi ayite ku ddyo tuyise ku kkono otulwanirire mu bulungi mukama taata ne mu mubi ebyo yegisituka nga twebase mukama tukiteeka wansi w'endagaano y'omusaayi gwa yesu agaloota ag'entiisa tugakuma omuliro gakawula tugazuuzumya agalwadde aga buli kika mukama gasekosero tugazikiriza mu linnya lya yesu kristo omwana wa katonda omulamu abo abazadde babadde tebasuubira nti abaana bwe bajabuka siteegi y'okufa mu linnya lya yesu tugaana okufa mu linnya lya yesu kristo omwana wa katonda omulamu kufa zikirira kubanga omufuta kusinza katonda wange webala omwoyo wa mukama webala omutukuvu w'abatukuvu tata tujja gy'oli watugamba nti wetujja gy'oli tusabe nga watute kitafali waggulu erinnya ly'etukuvu totwala mukama waneetwokola eby'omubiri wange obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa byonna bibyo emirembe n'emirembe amina tatwaniriza obwakabaka bwo bufuge mu buli sekino mukama bufuge mu buweereza bwaffe bufuge mu baweereza ba mukama bufuge mu balwadde bawone bufuge mu bankuba kyeyo bufuge mu ggwanga lyaffe mu linnya lya yesu kristo omwana wa katonda omulamu ekisa kya mukama waffe yesu kristo n'okwagala kwaye katonda n'okisa kimu eky'omwoyo omutuutu bibeere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna emirembe egitaggwawo amina ekisa kya mukama kizaaza abagumba kizaaza abasibiddwa mukama taata abali mu muzaalire essaawa ne beetaaga ekisa kisa kyo kigende kisumulirwe buli sekino kisa kyo kibeere ku baana baffe kisa kyo kibeere ku mirimu gyaffe kisa kyo kibeere ku batalina mirimu kibafune emirimu mu linnya lya yesu kristo omwana wa katonda omulamu webala omwoyo wa mukama webala omusumba omulungi yesi haleluya mbakulisayo nnyo webale kunneegatako mukama abampeera omukisa sigadde ez'omumbejja wa yesu NKSM ku lw'obuweereza mumbejja wa yesu lift up your faith altar omupiira yakatwegatako okusaba n'obuwombeefu likinga commentinga subscribinga mukama agenda kunkolera obulungi mbaagala nnyo naye mukama yasinga okutwagala shalom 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 ndawe ebiwomvu kantukuleko ofuge tata wange nkuyita ofuge sebo katukuleko ofuge mu